waswa Emmanuel muri mutya mwina abasinzira ku Ugandan lifestyle mwebale nyo okubanga mtu gobelera mbalamsiza akole matumira ko mwena hiding people road construction tukusonga zabyo kuzimba kuziro musanvu munana munana chinana munyansavu mwe mchenda muta ebanafa bave mbala ande ba mwefude chisimanyi mwefude chitagasa bakulu mwefude chitagasa weekend mwagenza kuvuma SK mbuga ne musanya ho olwalero mukute Fulfiger gwe mutabukide ne muvumi ebigambo ebyawa ne bano tukana kwanga musalako omutwe ne mujja mu amaaso mu kifana liyecho munange bino ibadde mbalala Fulfiger aina program jatambuza jukira tuli politics buli muyimbi kati yanonya wagwa Fulfiger yali mu people power nasalawo yeyunge ku government era nabanga awogera President Yoweri Tindi Habura tabagambe linya Tindi Habura itengeza nanta wabulwa Tindi Habura Museveni president aya mwinga ko babenga abakube chintu kino era nga bade influencer wa president era bamuwa advisor wadivisor simanye je kwa chiri advisor nga naye advisor okuche nenga advisor omukulu ono alazedi akola era akoze kubanga atambula asasanya injili ya President Museveni akola public awareness yatandika project yokuira agenda ateka billboard za Museveni kubuli round about Germany wala mkampala zitadde ageze mbalala zitadde yo aguliko agenda ateka yo kati embalaji agenze wali ku mahodi mmanyiwo wali amayembe gafao na atekawo ekipande che wakulukulika cha Fulfiger wansi Museveni ekitegeza ti Fulfiger awagira President Museveni bili abili mugumu ya nkulabi dechibate mbalala wano bari abantu be mbalala baita pano nonsense abanya nkole bao la haula bata bukide jeni pa Fulfiger ne bakwale ebipande bebyo nabo yabitadde ne babikurawo bavuga be kisoka tudanga mu okumanyira mayembe gafe aga mayembe gola bao gategeza chabu wangwa land of milk ewafe mbunyango loteko ale kipanda ne bakwate cheni bakisala mu mutwe nebaka kya President Museveni era ne bagamba ndipo tebeza kiza President Museveni kulonda bamuyisa chidomadoma chidomola bamuyise kulonda chidomadoma cha Fulfiger kupera nti chiba kulembera bagamba it can't be abayi bano bavudde group ne ba complaining abagamba nti bomu mara baina groups za beza abayi abenja wo abasobola okukola ekyo ekyo influencing ya n'okunoiza President Museveni akalulu Luwachi abamanyira okubetikira omuganda mwanzo wete tano za pride mu bintu bino kati tutuse mubabetikira da Fulfiger okuve Kampala ne Uganda agenda aba influencing ewa bamugambye ke baddamu okumula bako mu kibuga kyembalala bajja kumukwata ajja kumukuba ajja kuba olira bade bade bakambwe nnyo ne bayomba bubi nnyo nga bochulira era tebamuganyiza moke tebagize ne bamula mbala mu kibuga town ye bara musimanyanga alisa kutimba Museveni bodi bagamba becho kora bakimanya biita simanyanga presidential advisor abikomye Kampala jebukoma ene umbala oba president vice for Fulfiger tewo kola yokonza obusunga boyongede so abo bwe bade babadde ne nga ndabe ku post oluvannyuma Fulfiger jatadeyo na avumirira ekikolwa kibakoze n'abalalika abembalala n'abagamba tebajja kumumanyira ye bamuyita Fulfiger ajja kudepa na jabizaayo era abagamba nti ignorance ye basumbuwa n'abagamba nti tebaswaziza ye Fulfiger okumusalamu amaaso n'okugeza ebipande wabula baswaziza President Museveni chiamani wa ekibiina kya NRM abagenzi bakoze kyabwere gwe mukuvumirira muntu waabwe ate baswaza President waabwe so si ye yena agamba tajja kupowa kyagenda maso nokukola kibaita presidential awareness ye yagenda akola okukola kwa kata sasa njiri mu bantu ensi ne bengi kibaita President ya ino kubanga nyawe kwa kalu so agamba ati tachimuigula tama akyagenda maso ate district agenda jiru bagenda ngateko ebipande bya President Museveni nze wasemane nobali nyokwanga mutugobeka